Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'di. Sahaba atunyumiza agamba nti lumu nagamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nti qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Bako kyonjigirizayo mu busiramu nga sigenda kuddayo kukibuuza muntu yenna atali ggwe. Nabbi namugamba sallallahu alaihi wasallama nti qul gamba nti amantu billahi, nzikiriza Allah, thumma istaqim, oluvanyuma onywerere ku bukkiriza obwo. Okunywerera ku busiramu kyetaagamu kaweefube n'okwewaayo okw'amaanyi ate naddala mu biseera ng'abasiraamu banyigirizibwa. Era omuntu yenna ananywerera ku busiraamu, ekimu ku byamanya kwe kubeera nti okugumira okunyigirizibwa olw'okunywerera ku ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala, munnange weewali okuwona okwannamaddala. Mu ngeri y'emu era amanya nti oyo yenna ayinoonya ensonga ez'okwekwasa asobole okuva ku kweyisanga Allah bw'ayagala, ensonga ezo ajja kuzifuna naye tezijja kumutaasa mu maaso g'owekitiibwa Allah. Assalamu alaikum.